ne bawangadde nabo abakulu ab'enjawulo naye bannaffe bwe tuva mu kisaawe ekimu eky'entertainment. Nze Kayemba Ssolo babukoma nsimbi eyo. Nasinkana Mulwana nze 26 nga ffenna tuli balenzi bato. Ku kalenda Mulwana ono ebiseera bali bamuyita Mulwana George ng'aluuna mu biro oyo Haji tannakola lukujjukujju kumufuula Adam Mulwana. Okola olukujjukujju okakana nga agenzi. Mulwana nalize nkola vidiyo ebiseera ebyo. Yalina akayimba ke yayimbanga yali agamba mukyala abakyala nti tebamwagala kuba talina ssente. Kati nga bakkirize bw'alifuna ssente alidda n'asasula amabanja ago abamwagala nga talina ssente alikomawo najja ng'asasula. Nga kinsanyusa nnyo ne mugaga gye lwatukola siwe tukole ng'otunda binyeebwa naye ng'otunda binyeebwa naye ng'olumu ogaba n'ebyobwereere kubanga oyagala abakyala abo. So biseera ebyo myaka mingi tetukola bandi ya kurimu ne ajaruuna mu biro oyo n'asani ono mujjukira. Nze nali maneja wa bandi eyo nga myukibwa Asani ono ne Dirisa Bukenya ne Mulwana. Kurimu eyo twagitambulamu ebbanga paka lwe twatuuka ekiseera tugirekera Aruna ne Mulwana n'Asani ono tetubalekera bandi yammwe. So Mulwana bwe mba njogera ku Mulwana njogera ku muganda waffe gwe tulidde naye emyaka emingi. Tubadde tuwuliziganya nnyo era n'ewaka nga tumukyalira. Twagendayo ndowooza emabegako awo twali ne pulezidenti wange Kyagulanyi. Tetumukyalirako ewaka ekiro nga takisuubira n'agamba muzze nga munda z'omutima n'okukaaba n'akaabamu awo naye maziga ga ssanyu. Bwe twali e Luweero nga tukola tuwaza Nuupu, Mulwana nali naye nagenda naye mu mmotoka. Twasembayo e Luweero awo awali awakambwe nnyo. Nali naye mu mmotoka. Ng'omutima mulwadde naye ng'omutima gw'okuggyako Museveni gumuli bubi. Awulira ng'ayagala afe nga guwedde. Naye abadde wa njawulo ng'agatta abantu bonna. Kwa muganda waffe Minisita Ssolo muwagizi wa Museveni 10/10. Mulwana batayagala Museveni 10/10. Naye nga buli muntu kyaliiwe. Ekyenjawulo ekibadde ku Mulwana abadde mukulembeze omukakamu mu ngeri ye ng'awuliriza n'omuntu oba oli awo atandisanye kuwulirizibwa okusinza ku mulabi ye ng'agamba tumuwulize tulabe kyagamba. Wiiki ewedde ngafuna essimu ye nga muganda wange obulwadde buganye naye bantutteko emulage wangaye ngende emulage eno banzigyeko obunyama bambulire oba ddala ekinnuma kansa oba kiki naye results tezinakola ki emugaa zinaaba zikomyewo tunaawuliziganya. Ye Mulwana bwe twogerako bw'atyo. Yakola akayimba mu 2020 nga bakayita Bobi Wine gudogudo ndoza bajja kakuba akaseera ako. Abadde wankyookakyooka atakyookakyooka muganda waffe oyo. Ku sayidi y'abaganda baffe tuba mu kisaawe eky'entertainment bintu bingi ebyokuyigirako. Entalo oziwulira nnyingi, gurupu zikoleddwa nnyingi ezirwanirira obwenkanya bwa mulimo gw'abayiiya, ezaagala kasente kajje mu mulimo gw'abayiiya, ezaagala copyright n'eddagala lyaffe lirimu baganda bange. Tetulina okulwanirira kimu kubala ddembe lya buli muntu. Copyright tugyagala era gye tukwabira, naye omuntu oli anaagula music oyo anajjawa ssente ng'emmwanyi ze zaalima tezirina katale. Tugenda tutambula nti katugenda Bunyolo balimye kasooli ne kasooli nga wa 2 abanaayingira banaabeerawa. N'olwekyo tulwanire eddembe lya bonna seeryaffe ffekka. Twagale buli muntu yenna gy'ali okufunirayo emirembe si ffe ffekka. Bwe tunaalwana tujja kufuna Uganda esinga obulungi. Mbiwulira okola ensobi omulundi ogusooka etegeereke eba nsobi. N'okiddamu ogwokubiri ne bakuddiramu, bw'okiddamu ogwokusatu oba musiru. Tuswaziddwa nnyo baganda baffe ababa mu nkambi eno nga bakola ebintu by'ekisirusiru n'obuuza ono yavaawa. Muganda waffe Mulwana nga sinagenda ku mmeeza eri manyi alwanya olutalo. Nja kwebaza nnyo mukyala we. Omukyala oyo namulabako we twagenda ewa Mulwana oyo.
tasangika mbawala abasiki mu nsi muno, tasangika. Yenna gyali tutuuse okusiima kwaffe, weebale kujjanjaba muganda waffe, weebale kulwana naye paka ku ssaawa envanyuma. Mukyala wa Mulwana yeebale nnyo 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 kuba emikwano kikakaatikako okubayo muganda wammwe ng'ali mu mbeera bw'ekyo. Mulwana olwanya olutalo, olwanye paka ku ssaawa envanyuma, oluvannyuma obulwadde ne bukuwangula. Tusaba Mukama akuwe enkyumuluzo emirembe. Tweyanzizza nnyo, tweyanze Honorable nga bw'agenda ku mmeeza.